Abaana b'ebweru ffe mutuwe ku magezi mutuwulireko. Ekisinziira ku mateeka okkirizibwa okuba ekifaananyi ky'omuntu kuba okusinziira ku kye nalabyeko ndowooza kwiffe ojja kunoonyeza akawe si ku peji ya kakensa nga waliwo omuntu omu ku bakola ku airport ng'agamba nti amanyi ani yakubye ekifaananyi ekyo lwa nsonga nti kigambibwa nti kimenya mateeka. Kimenya mateeka okuba omuntu ekifaananyi okuinvadinga somebody's privacy okubeera nga ali mu ntambula ze gwe n'omukuba ekifaananyi n'okibunyisa ku mutimbagano nga oyina gwe kyoyagala okubeera nga ate oyisaawo. So kati tukyalindiridde okumanya wanaddala ng'aba mayina kubajjukira babadde baana nga be babadde bakola ki batwalibwa. So kakati tukyagenda maaso okumanya okulindira n'okulaba ekisooka. Action y'abannaffe aba airport abalina kye bagenda okubaako kye bakolawo kubanga maybe kiyinza okuba kyakoleddwa ku ono politician maybe nekikolebwa ate ku muntu omulala ayinza okubeera mu affected nga ono ye talina kyeyafiiriddwa kiri awo lwa nsonga nti maybe abadde asobola okuvaayo n'akidefendinga naye kati singa kivaayo ne kibeera ku bulamu ku muntu ate omulala oba ne kibeera nga ekikoleddwa kisa security y'eggwanga kitataganya security y'eggwanga kuba kino kiyinza oba tekitataganya security y'eggwanga naye ate omuntu y'omu asobola okukikola ng'atataganya security y'eggwanga. So tulinda reaction okuva ku poliisi n'ebintu abantu abafaanaganako bwe batyo batubuulire ddala ekituufu kyeki nga ekigenda mu maaso. So kwefu kitegedde kyewadongamba naye nnoonyeza ku nsonga zatumwine mpolampola awo. Kale nga tukyagenda mu maaso awo ndoza zeze zabadde bitwafunyeeko ebikwatagana ne famili nachi. Okay, yeah. Anyway, madde kino kyerabidde. But anyway, abantu bangi nnyo ababadde ne bareactinga. Of course, bebeku twamufunyeeko nga postinze. Nawe opinion ye. Omanye ebiseera ebisinga mu Uganda nze mpanyo omuntu awe ndowooza ye. Kuba waliwo abantu nga towa ndowooza yo n'osigaza n'ogisigaza ku mutima. So yavuddeyo n'awa opinion ye nga ye big size baby cool. However, abantu ku social media ne batandika okumubuukira. Ne batandika okumubuukira era nga kuba amubuukire nayeko Patrick Kanyomozi. Kanyomozi ku nsonga ze nga Kanyomozi ng'omuntu. Kanyomozi mumanyi one of the celebrated sports analysts wano betulina mu Uganda. Kanyomozi yavuddeyo n'awa ensonga ye naye nga ye nga Kanyomozi. Ng'okusinza Kanyomozi yagamba nti bebekulu wakubwa amasasi tewakubwa wekka wakubwa ne bodyguard wo naye watuuka okutwalibwa ebweru baatwala gwe bodyguard ne bamujjanjabira wano yabadde n'ensonga ze naye n'awa ensonga yinga bwe yabadde agikola ki agitegeera naye okusinziira ku bebekulu ng'omuntu yagamba nti ebbanga lyabaddewo tawulirangako yatawulirangako nga bathreteninga family ye yatakiwulirangako. So that is Kanyomozi ye ne reaction z'abantu abalala bangi nyonyonyi abadde bawa mixed opinions ez'enjawulo ezikola kye naye twayagadde tubeeko tukuzzeeko kemabega bibiri twakwadde jjo president yo Kaguta Museveni bwe yatwala abaana be mu Kenya then aba shifting n'abatwala e Sweden ye ebiseera ebyo kyekyabamutwazaayo okwawukana ku ono yabatutte kati gwamubagamba luli lwali lutalo kuno kulonda bulonzi. So kumpe president Museveni like when we were fighting my family went to live in Sweden. I was in the bush, but my family went to live in Sweden. Like when we were fighting, my family went to live in Sweden. I was in the bush, but my family went to live in Sweden. Just bali bagala kwasatinga nti kituufu nono yake. So bifaanagana. Kwato ono luno olutalo naye niwe kakati ndoza tumugenda bugenzi nomanya kiki ekibeera mu lutalo onaabeera mutalo akola ki ndo nakola ki anyway awo tuvewo sigenda kulemerawo kandi nange awo tuvuddewo onako olweggulo kasoke maliza ebya abantu kasoke maliza ebya eno kasoke maliza ebya pipapa onako olweggulo twafunye atwanoeza ku mukyala wa Nubian Lee atubuulire kubanga munange era Nubian Lee adatambulira nnyo mu bintu ebyo ebya because ebitya musajja ali mukomera because ebitya twanoeza ku mukyala wa Nubian Lee atubuulire kiwulika kityo kubanga omwami wakati aliwo abaana bawuli batya n'ebintu ebifaanaganako bwe bityo soko pe mukyala wa Nubian Lee atubuulire ye nga omukyala w'omusibe awulira atya.